Katopo tulibu televu kutelefaini. Neanza nyomu na angesera nanda ula. Kasera kano wenyimiri wano makagomu kienzi tajimiru. Nangabu ulaba wano ya bakungu bazi abanji. Abazi kulekera ko mwaka kwa irundi. Kasera kano ndine haji odimeya wa Kampala. Kwa yomu kwa mwakwa. Kasera kano. Abazi benja gala. Kereko ya fayo. Azingi agamukuma sumero agamani mkalungu tisani atenga yomu bebantu abate bafayo yomu kukujirira evitini naba antuse chinomu kulaba kapafu kumiani kuna angirodi meya mzapo njimu katono nyo mkenzu wa fechitafe kembera jaja kisamu mkabana mkati rakano ketutema kumusaji wa ina lizahi wa ina ilahi na yon kasera kakusomozebwa kamanyo okubirwako mukadde waffe okubirwako empagi lwaga mu famire yaffe tusigaze ddi budene era empagi lwaga mu kitundu bakadde baffe bangi abataka mu kitundu bazibatuwako haji muhamudi yomuwaasigadde wa kitundu kimwenyumirizaamu nyo akukoze emirimu mingi gyo mu kitundu mu masomero ag'enjawulo nekuzikitibwekibawo wakuwa na mazibanga nga ye muwanika era yatuuka nanafuwa naye nga bamulemerako nti asigalenga omuwanika yatuweereranga abaana asobozesa okusoma abadde musajja mukozi kubanga abadde alimu omuwanyi alimu amatooke alimu ebintu bingi era nga yatukuza mu mbeera eyokkakankana bekaagi yakozesa yakuza bikuba matafaali nga tulimba amatooke Nemurukumu enda chinana, era ye ya sigara wake wae, na ye nga ye yubude fuse sipi, na vera ni wa mayanja akanyi. Mayanja akanyi azari wa mchitundu, wa mune mukade wafe, chintu musoke wano, ye ya kule mbiramu, no kugendo kuwa samange, mwaka kwa lukumu enda akanyi mweta chintu musoke wake. Tata lodi meya, kachikola banga tata wafe, tumusuli duwa nyonyo, kukantika noko, uwachita fe, tunyore tuwa indagani. Kitaffe abadde mukwano gwaffe abadde mpagiriwaga mu kitundu haji tubadde nga bwe tujja wano tunyumya ne muganda waffe nga haji abanakubeera wano abadde musajja wa kuba lwali nga bwe tujja wano tunyumya naye kugamba nga mukwano gwaffe ddala nga bw'okiwulira era abantu ababadde bajja wano haji abadde agabula abantu wano nga toyinza kujja waka wano novayo nga tonyodde ku lwendo lw'amazzi konna ak'okulya ng'agabana ne banne haji alabiridde abaana be atuweeredde so tujja kumusubwa nnyo tuyanza munango obubaka obwo ate nga bukute ku mutima ogw'ennaku mu kaseera kano kiseera nandawula abakungubazi ab'enjawulo bangi nga mwe muli n'omukulu owa FDC kano Dr. Kizza Besigye n'abakungubazi ab'enjawulo nkomyewo mu studio munange Stella Nandawula naye ebisingawo waawo tugenda bibongera mawule gaffe ag'enjawulo mawulire gannaku kitalo nnyo nnyini ddala twongera okusa